kale mwasize mutya mwenna mwenna olunaku olwaleero nsooke twetegereza akatambi kano bannange njagala buli omu ategeere bulungi oba fenna tukategeere bulungi emmotoka eno yabadde etambula nga siraba nnyo kyekoze naye nga bagamba kuba omuvubuka oyo n'afuluma omuvubuka oyo yafulumye yatambudde nga awatali oba lutalo nadda ne ku ssimu ye akatambi kano kaliko ebibuuzo bingi abafulumye nga mumotoka bonna ng'olaba bali ize naye amasasi we gavugidde emmotoka gye bakubye amasasi ng'olutalo lwa masasi olwasa ofuluma mumotoka ng'ali free bw'atyo twetegereze bajjo n'agenda ku mmotoka emmotoka ejiddemu omuntu nga mulabe nga kituufu mulabe toso agigendako buutu kuba atumanyi oba ayinza ofubutukayo oba ayinza okukasukira ekintu bajjo n'agenda ku mmotoka n'atandika olagambo afuwamu spray kitegeera bw'atandika olagambo afuwamu spray alieni n'alyoka afubutukayo eri sayidi abantu nga bazze kulwana tosobola basemberera bwotu ne mwesemberera olw'okuba gwe olina spray omusajja ono w'emmundu yazannye nnyo paati nnene naye nga simutegeera tebalwana bawoggana buwogganyi mukube walinga wali olutalo lwabadde nnyo lwakuwoggana mukube naye nga tolabayo mbu oli akuba munne so nze mukwetegereza okuba ng'olutalo luno saalutegedde bulungi era sinnalutegeera naye nga tukyalwekenneenya era tunaaba tulutuuse ku nfeete tujja kuba tukomawo tubannyonnyole olutalo luno lwabadde lutya naye amasasi ddala gaabadde geetaagisa eri abantu ababadde batannakola violensi yonna babadde tebalina gwe bakubye babadde bakyalina mu mmotoka tomanyi kye bazze kukola gwe ne batandika okugamba mukube kuba ate n'abaana bano engeri gye batatyamu mmundu nga amasasi olwedde gavuze ne bafuluma mu mmotoka nga bali ize ne bafulumayo bonna okitegeera so ate olwavudde wano alien skin olwavudde wano n'abaako ebigambo byayogedde ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kino kitwala wa alien skin oba kimuleka wa kyekibuuzo ekikulu kimutwala wa oba kimuleka wa kubanga ku luno yalumbidde ddala Bobi Wine mateeka nti tali mu struggle so alien skin okugenda bajjo wakolera n'okulumba Bobi Wine direct goluza abatayokyezaamu n'ekirala ekyanneewunyisiza mu vidiyo eno be basirikale ate mbu abakazi okujja mu bavubuka bano be bamanyi abali anirule kye bayita anirule okimanyi abasirikale abazze ng'ate bakazi okitegeera nga tebigatta bulungi sitole twagezezaako gigattagatta sitole ekyagaanyi okugatta naye tujja gigatta ku mpaka oba ku ddembe tujja kugigatta ku mpaka oba ku ddembe abasirikale abakazi baba kati abasirikale abakazi ojja otokukwata abavubuka bataano basirikale nalabye bakyala nalabyeko omwami omu ate nga ye alina bbali naye olutalo olwo tuli lwabadde ekikulu ekiri mu vidiyo eno kulumba Kyagulanyi era vidiyo eddako ngenga alien skin ayogera ku Kyagulanyi yiyo giwulirize ade kulevo yaba bamuyomberako wategedde ate se sente okukakasa mbono sente azitunze ali mustrago taziterese abeko kyazikulamu nga kyabwerere eiza zimbo bakasomero nga kayobiki kubwerere manajinagenda kusolozaamu nekamoca batundewo nebiki agitunde akole bintu nga byabwere oba sente azikasuke mu paaka kati den ade mustrago entuufu
Kunga jangola bise. Bilionia. I must talk about bilionia. Mukube. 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 Vamos embora!